only a very small percentage of corruption gets detected. Mu mwaka gwa 2012, woofiisi y'ombalirizo y'ebitabo bya gavumenti yakizuula nti ensimbi eziri omubumbi 6 ezaali ez'okuddabulula abantu 200 ebyakosebwa olutalo lw'ekiyeekero lwa LRA zaali zibbiddwa okuva mu woofiisi ya Saabaminisita. Kino kyawaliriza gavumenti ya Bungereza ng'eyita mu Department of International Development n'eya Ireland abaali baziweereza okuyimiriza obugabirizi bwabwe eri Uganda. Okuva olwo, woofiisi ya Saabaminisita ezeesongebwamu olunwe mu bikolwa eby'okubulankanya ensimbi z'omuwi w'omusolo era kino kalisoliso wa gavumenti akikkaatirizza. Okusinziira ku biwandiiko binyira mu woofiisi yange, woofiisi ya Prime Minister, oba lwakubanga era yeetwala gavumenti yonna erina ssente nnyingi nnyo, ekutta akati mu be bawaabidde ababbye ssente era tujja batuukako. Bino byoleka ng'olutalo mu kulwanyisa enguzi mu ggwanga bwetannabaako kwerutuuka nga ne woofiisi evunaanyizibwa okulwanyisa ebikolwa nga bino eyakalisoliso wa gavumenti terina nsimbi zikola mirimu. Ne ssente zeetuwa za misaala, masannyalaze, mazzi, mpapula peeni, mafuta, tetuwa ssente za kukola mirimu gya IG. Kati obuvunaanyizibwa obwo yabalekera Abazungu gavumenti okulwanyisa enguzi okutwala ng'ekintu ekikulu. Betty Olive Namisango Kamya abadde kyankwanzi ng'ayogerera mu lusirika lw'abakozi mu woofiisi ya Saabaminisita gy'ategeereza nti buli mwaka Uganda efiirwa ensimbi eziri omu triliyoni 20 lwa nguzi. Tulowooza nga ababalirizi bagamba obutabalika triliyoni eziwera nga 20 ng'oyo ng'otaddemu ebintu bingi gamba ng'okwonoona ebibira, ng'okukola entobazi, ng'abantu batagenda ku mirimu, eyo na corruption. Woofiisi ya kalisoliiso etubidde n'emisango 47 egy'obulyake. Kamya gy'agamba nti kusoomooza kunene gye bali. Esinga obungi myaka 3 naye waliwo n'egiza emyaka 6. Twagala kunoonya ssente tukliaringe backlog eyo. Cases 47 naye bw'ogatta ssente ezirimu ziwera kumpi katabalika 1 trillion ze tusobola okusavinga nga tumaliza kesi eno. Kamya agamba nti olutalo ku kulwanyisa enguzi luteekeddwa okuzibwa mu bannayuganda, bategeere nti singa ensimbi zibulankanyizibwa bye bakosebwa wabula kati tebeefiirayo kuba balowooza nti ensimbi za gavumenti kyokka nga ziva mu bo. Nti ssente zino za gavumenti ze babba senga tebazibba. Senga buli mwana ku kyalo afuna laptop ow'essomero. N'olwekyo olwana bw'olaba omuntu avuga emmotoka gy'atasaanye afunye omulimu ennaku 2 olw'okusatu aguze emmotoka, omanyi ssente azikoze ki? Azibbye. Wano mu Uganda bwe bakwata omuntu nti abbye nga baweereza delegation president nti president omwana weeka mu mute, naye bakwata omubbi w'oku kyalo abbye enkoko oyo bamutta kubanga bategeera obulumi bw'okubbibwako enkoko. Okusinziira ku kitongole kya Transparency International, mu mwaka oguwedde Uganda yakwata ekifo kya 38 mu mawanga agasinga okulya enguzi mu nsi yonna n'obubonero 27 ku buli 10. Habert Kamoga, NTV ku ssaawa emu.